Wuliriza obubaka buno n'obwegendereza era obumaleko obusaasaanye butuuke ne ku bantu abalala. MP 11 abakula Kampala abataano basiraamu okuli owa Central Muhammad Nsereko owabakyala Shamimu Malende tukwatagana n'atuwa kawempe babiri kati n'atuwa ekifo ekyatuuza ne Vatikaani beebuuza ekyazze kitya. Gwe okimanyi nti MP wa Namirembe ne Rubaga n'Olubiri n'amasiro ge Kasubi ya Abubakar Haji Abubakar Kawalya yatwala Namirembe nabaga kacenja gademu kuba kansala anamu mukaga bakola KCCA anamu bana banupu babiri be FDC kwanamu bana asatu mu musanvu basiramu atenga mayor central yesalimu ruhuru kati labano alle ugumanya wabuyinza Kampala najidiza abasiramu sekatia minister hajati minsa kabandi lodi mayor Mea na muza, speaker yerukia yeza Zulaika. Okwanu kulebi gambo vino, ebya yogedwa seka wovu siramu, ayitibwa Hassani Waswa, awamu neva seka wokuda wa TV. Ngabesi gama kukulondo okwa kagwa, wevavu deyo neva gamba anti, bakansala asatu mumusanvu, abakola Kampala, basiramu. Era neva mea, abama gombolola, agakola Kampala, abasinga basiramu. Nebe mupi, abakola Kampala, abasinga basiramu. Era neva gamba anti, nero di mea, musiramu, ne minister wa Kampala, musiramu. Olo nebavayo nebagamba nti Kampala wa busiramu era woofiisi zonna kakati ezikola Kampala obusiramu bwazeddiza. Twagala okubagamba baseeka bano nti Kampala si wa busiramu ne woofiisi ezoogerwako si za busiramu. Tukubiriza abagoberezi ba Kristo mwenna okuva mu bibiina ebyobufuzi ebyenjawulo okwesimbawo mu bifo byonna nga bwe binaalangirirwa akakiiko k'ebyokulonda ku mitendera gyonna. Olwo nno bwe munaakola ekyo tujja kuba tumaze okuwona ejjogo ly'obusiraamu n'okusosolebwa kw'obusiraamu. Era ne tukubiriza abagoberezi ba Kristo mwenna mu ggwanga lyonna okulonda abagoberezi ba Kristo mu bifo byonna bye banaaba beesimbyemu. Obubaka buno bubatuusibwako akabondo k'abagoberezi ba Kristo bannabyabufuzi mu ggwanga lyonna.